Kibaina be baagala okuba okubafulumya mu kibiina ng'ogwo muzannyo guli mu kiyamaani Nyanzi, Louis Rubongoya ne mukyala wa Bobi Wine. Bino biyamba gwo omulonzi kubanga tugenda kuddamu tufune ekintu ekifaanagana nga Mwami Museveni General Saleh ne banne bwe bali mu kkola. Mu kaseera kano Bobi Wine ali mu kuzimba Saleh owookubiri mu kifaananyi kya Nyanzi. Nga Mwami Museveni bwe yakera ku makya n'agamba banne nti baganda be baakola kinene nnyo mu kulwana olutalo lwa kinaana era Saleh n'ajja kakati, as we speak now is the invisible vice president of Uganda. Sejayogera teryagiddamu. To the extent nti mukyala Jessica Rupa asobola okwogera ekigambo ne batamuwuliriza, naye Saleh asobola okusaminga kabone nti yonna yonna ya Mwami Museveni n'edduka misinde n'egenda gyatudde. Naye ate mukyala Jessica Rupa asobola okugisamuninga n'etajja. Ago ge bayita obuyinza. Waliwo kuwa ekifo n'otulamu kituule n'okuwa obuyinza. Kati General Saleh alina obuyinza. Ekyo kye bali mu kuzimba neno bano kye bali mu kulwanyisa. Nti twandyekanganga Bobi Wine afundikidde n'afaanana Mwami Museveni mu bikolwa bye. Singa n'abeera takomye ku baganda be. Kubanga as we speak now, ng'oggyeeko n'ekeene yaabino ebifo by'abagundi simanyi bampuuga abanamboze bano basego n'abaani buli omu gwe baawa representative gy'ali. Waliwo ate neeke eri invisible etambuza NUP. Omuli Nubianidi, omuli Bobi Wine, omuli Nyanzi, omuli Babi, omuli Louis Rubongoya. Kakati nani ne Mwami Ssenyonyi olw'okusonga nti yaina bajeti ya NUP ate bayambako okutambuza emirimu. Kati ebyo nga babirwanyisa tebiyamba pate eno kugenda mu maaso. Obwongo obutono ajja kugamba gw'olumirirwawa. Numu olw'ensonga nti tuli musenga vudde mu ngazemu nti tuba tujjawo ono ate n'abajja bafaananira ddala n'ono avuddewo. Ekitegeeza nti Uganda eba teyina lugendo gy'eraga. Kubanga tujja kwanguwa okufulumya Mwami Museveni agende. Naye ate tuyingize omuntu y'omu. Because what Museveni is doing today bye byali bikolebwa Obote. Era n'Obote yakwatako muganda we n'amukwasa emmwanyi z'eggwanga lyonna nga yazifuga. Ekintu ekimu ku byasuula gavumenti ye ne ssente ne zibbibwa zonna. Nga bye tulaba olwaleero luno nti tuli mu kuyomba tubuuza General Saleh akola mulimu ki. Okubanga ayina kabine ne bajeti ennene bw'etyo. Operation Wealth Creation teri ajja accounting, teri ajibuuza ssente zonna zeekozesa. Yaddenga kakundi bakakunganyiza bannamagye abaawumula babateekawo babawe emirimu. Tekyali badde kibi okuba keepinga nga bali active. But bye bakola biyamba eggwanga. If you look ngogama nti Uganda is backbone yayo ya agriculture. Ebyobulimi byaffe eddala biyimiridde ku mutendera ogusobola okuyamba eggwanga lino okweyongera maaso.